Kali, oliko mukutu gwa Uganda byogere, yonajyo sinzira okubate ngo tulaba, abweba nyo balili ddala nkubirizo subscribinga, okusharinga, okomentinga, sako n'okunyusa mukutu gwa Uganda byogere. Tugamba nti tulina mu buli mbeera, eyokola analysis, kugatirako, kuvumbulira nsonga, sako n'okuwa emboozi study za bulijjo. Nze kakalaamu the answer. Kustola eno mbadde sigenda vayo, naye olw'abamu ku abo abatugoberera, bansabye nzijinyonyola abantu. Kubanga mutugoberedde okumala ebbanga bangambye vayo onyonyola abantu then bategeere story kyeriko about it's like eringa ya seri tugeya gitambula mpola mpola kubanga mpanvuko mungeri ya muobe endala zikiriza nti eno story abamu kwabo mwajira bako ku mikutu emirala era emikutu eje gy'abaganda baffe abatatulinaako buzibu tukolagana tubeera mweyembeera yonna yonna tewali wasitaani yenna yenna egaana story kuveeri n'edende eno n'egenda eri n'egenda eri after all era amawulire tugafuna wamu tetugalinnyira nnyonyi nti tugenze walala bibeera muno mu Uganda ne tubibaleetero bimanyisa so we give credit wekyetaagisa ku muntu yamuvumbula era mu mbeera bwetyo. This guy Jacob, nze gwe mmanyi nga Jacobo naye abangamba nti abasinga bamanyi nga Kalipiro bamumpa SB4 ya mumpa kituufu way back ne mukola kuko ku story na story je mukola ko ku radio je nkolera naye we namukola ko ku story eyo ku radio je nko ya chevola bo uli anti program sima mpologome nunje dembe na soka mukola ko ku story je bomanyo bulunje ye mirambo jazi kula bafu bichi bichi ne mbera touch tinyo then after some time Kalipiro na mpereza message aga hey, webali munanga be wafe no bawuliza story bagitegedde bawulide bade bandikodinga nga nesho jo badokola naye tebamanyi bulungi kati mbawa ekitufe ba ensonga lwaki nabadembawa story jesa sose kubanyonyola so kwe kungamba nti nyaye story eri ebuziba wacho oba eri obulamu bwange eri no bula oba chita buziba buziba stories ze buziba zisibalaga vayo gogera mungeri ya mobe endala ne mubuza story china nyonyola nze gola bana li badeko ko mu na yenonya nyo obugagga obwamangu ne buntu se wazibu era oba uli the part 1 je twabade nayo na kulwejjo yabade tugamba nti tetwa kutegera bulungi ekintu ekyo bwo kiwuliriza mu ntani kwa mwekiri nti wangamba nti abantu tebakutegeera bulungi naye olina story ezebuziba kati eno story gyatunyumize yaliwo life before okutani kuziikula emirambo bwo kuziikula abafu kituufu agikola kyaziikula abafu be ne leero muyiseeko mulabyeko okwo ng'avuga esaidi za wima road eyo ng'agenda ndoza kuziikula naye eno story gyatunyumiza ye muleetera era yamuwaliriza okusinziira ku nze ngeji yantuuza nannyonnyola era obanga olidde story eno ng'etambula yantuuza n'agamba nti kino kye kyamuleetera yanoonya nnyo obugagga obwamangu n'atabufuna nebutuuka omutuuse ewazibu ne kimuleetera okusalawo aziikula abafu oba okutandika okujja mu mbeera eyo bwetyo okumaliza alimu egyo emirimu emirala. This guy ina story nyingi ye nga ye olonda ko bulunzi no gayino kanjisigaze neno kanjisigaze eno story je tuliko eyo kwagala obugagga obwamangu ne Kalipiro oba Jacobo ya almost 3 hours tugaba ko mpola mpola pati ku pati solo ko uliriza otegeere che tugenda ko naye mvudde yo nga nabaganda banga abavudde wanu waliwo nakayiwa akafe yabadaga kakalaamu tuvuze speed si gaya zikula abafu kitufu yeye naye nkunyonyodde ekintu ekyo nga bwe kiri na lwaki twalese story nze wendeta stories zino oluusi mbanzi maze zikola ku radio oba oluusi mbanzi kola ku radio nene njagala nshialingeko nammwe side zeno kati lwaki ya audio olw'ensonga nti already ezanya ku radio simba gye nkolera so samufuna mu kifaananyi lwaki namukweka byayogera tebimuganya kubeera mu kamera kwogera newankubadde nga yasobola okubyogera naye kati nganze mbasimuganya kubiteeka mu kamera kubanga nabo tebatudde babyogereramu bali mu kwogerako mu ngeri emu endala so ekyo kyo namukweka ekifaananyi naye nga is the guy Jacobo gwe mumanyi oba gwe mumanyi nga Kalipiro waliyo oba bamuyita era 12 jil namuwau sharifa jali ya jana
Jerry Kautoni, Marketing Rubber, waliyo Jennifer Bawakana, waliyo ne kati chomu kama Charity gwegwa ina gwamanyi lwaki nvuddeyo mu kaseera kano kubanga mwandaze nti gwe at least osolo wulirizaako ekintu wekitandika notamalaga commentinga oba notamalaga vayo from nowhere nofuna story nga bwogifunye. So abagamba nti ndi mufere era abangambye nti naleese omufere nti gaya ati yawulira story endala simanyi n'alina story endala. Listen for this. What it is a story eno nga bwetandika, bwetambula, ne bwe nakomenkereza, ojja kubeera ng'omanya lwaki twagikuleetedde. Moreover, kugambi ya saawa 3, twakatambula k'eddakiika 3. Saawa 2 n'eddakiika 3 zikyaliyo, olowooza zirimu ki? To judge him. Akyakola emirimu gye gy'abafu, talina gw'afeze. Neera wona abawuliriza story eno bulungi nga bw'eri, ojja kulaba nga bikwatagana, nga binokwatira bikwatagana. So saagala abamu mutandike jajinga musajja nti ate agulubana ne bistori eno simanyi agulubana n'eri. It falls bifollowinga obanga obiwuliriza bulungi ngo biwadde amatu bifollowinga si mufere. Nsaba mumuwulirize mufunemu eno ekyokuyiga obaoliawo. Mbebaza abavuddeyo ne munsaba party 2. Namu abadde bayomba abavumye simanye utoma mawulire biki biki namu embebaza kubanga ate mumpadde ate okuvaayo okubanyonyola oba oliawo nabadde mbateredde obuterezi nga simanyi nti kijja kuneetagisa okuvaayo okubanyonyola ensonga zino naye nga ate oluusi mumalenga kwetegereza n'ekirala temumanyira nnyo kusukka waliwo omuntu akumanyira nga yakumanyira bumanyizi just njala nnyo tambula n'omuntu ali awo omuntu ekitiibwa. Gwoba uliranga tosaya kurespectinga muntu awaddeyo budde n'akuleetera ekintu ku mutimbagano ne mutwalanga bamia blogger. Genda. Baako gendi. Genda waabo babasobola okuwa ekintu ky'oyagala. Katusigaze abatono abanaatutegeera. Naye nga batwewaŋŋana ekitiibwa mu ngeri emuba endala. Tetujja kukolera mu ngeri ya kumanyirwa na kunyoomoolwa na kutandika kutumanyira bumanyizi kubanga baatuweerya ne tusomako. Era kye twasoma katuna n'atuyamba nti ffe kye tulimu era kye tukola mu kaseera kano. Byetwasomerera byetukola tetwagwamu bigwe tetuli just ba blogger tulina gye tukolera era tulina erinnya eryokuwoma twewaŋŋana ekitiibwa wowulira nga tosobola kuwa muntu kitiibwa naddala ku mukutu guno totawaana na kugamba mulets unsubscribe simanyi bikoze bitya gwegenda mu mutima mulungi era tukwebaza akabanga kotuwagiddeko katusigaze abanaatuwa ekitiibwa n'abaana awuliriza embeera nga bwegezaako kubatenga etambula. Tetujja kumanyirwa baganda bange ekyo kyonja ala kibabuulira. So tugenda continuinga ne part 2 onako olwaleero. Tugenda bawa akeera bwegenda bwekoma. Onakuleje twakomye nga ajja kuba ina watugamba nti yali atunze ebimu ku ebyo bye yali akozeewo nga ye ayagala genda twala kufuna bya bugagga ebyo. Oba kumutwala gye bali bamututufuna ebyobugagga atunze library ye kati atandise kusula ku ttawulo. We tugenda otandikira. Tweyongere ate tulabe tuninze okubate nga tukoma. Kula kutuwa nesi yange Uganda, nyumirwa Emboozi eno. Tutambula mune banafa ba B2 collectioni, bano batunda ngoye by the way, madene la idobanyo nyola. Batunda ngoye, basa angiwa kugwanda plaza, mchibuga wakati, mchibuga Kampala, kumusajja Alumba Road. Gwanda plaza yiriko, yeri mupaka yo mukisenyi ezigenda mu motoka ze ntebe ezigenda mu motoka ze weyo woyingira mu Gwanda Plaza duka lili KP 84 batunda engoye ezo mulembe ziva e London print London lugoye lwona yambalanga tolina gwolaba lufananyiza oba alwefananyiriza engato za mulembe ngumu nazo tezifana zinazo eziri mu kibuga wano balina perfume bapaddeke baina perfume ojye kuba leero neboza olugoye notaddamu kwe kuba perfume walai. So gezesa ako bantu baneno banafa ba B2 collection B2 squared collection abatunde engoye ez'omulembe baina blankets baina empale baina engatu baina bulichimu ozokwatengo batukirira ku oyingira mu paka eye mu kisenyi Gwanda Plaza notunulira omwaliro gw'okubiri KP 84. Aha, wotuka kogwo mulyango nyinyi. Oja kubatengo ofuna, bino kubatengo ofuna. So, tutambule fenna unako olwa lero, tulabe tunakoma.
Kulakutuwa nisi yange Uganda, nyumiru Emboozi eno. Ninda niko kwekwa kila guni taulo. Na isi ina kapedi. Nenga. Nginawe taulo. Nga nginawe taulo. Ne blanket. Ne blanket. Katinzo mfaliso kwe natuunda. Ninda niko kusula kutaulo. Ninda niko kubeira ono mfaliso na guni ngutuunda. Kati nimbala wala nengana ye. Kati jengenze liwe maa ngenda funa yobu gaga. Ni library kanji tuundi. Ngo kakasoti anti dala chitufo gena bifu namu. Kakati, kakati nze. Uli ya nkoko kwa mafere. Aba fere awa nalimba uli la nenga tiba mfere angako. Kati ogenda kumu fere obusoka. Kati olo enagende ya kumu fere obusoka. Kubanga nange nyini nabi uli la nga. Aba fere jevali, aba fere jevali. Wa nafe wafeyo, wali yo msaji yali pasta nga ya ita nabi. Esevo. Ngabera kule dia leko dinge bintu vya kule dio ndina kuve simundi okuto olwe yo yamba debo odi okitegeera nga nkimanyi ndina abafirije balera nga tumumanyi tuveerawo kati library njitadde okatale naye nga library njitunda nga nalina kasasula myezi esatu uli mwezi nalina gusasula mitwalo kumi kumi nga adenu library nalina kamala mundoza mwezi nga gumune weeks zezo kati ololani road wachi aliyo sende zange za myezi eji Ebiri, kati nga njireka katale, nga tewali agula kigundi library. Nga wajjaba no abagala kugula computer aki guleyo ko teba gule boka simanya ne film azigulezo kabi kibwe bidi. Nengama nayo mugezi kambi tunde. Kati yao nafuna omukazi bali bamuita gift yali abera Malaysia na mukwani ya ku Facebook. Facebook na linyi naka simu kange ka Nokia bu Nokia buno buli oligino nenga ngakozesa ku zero Facebook eh ngasira bakivana ni ngangwa no mukazi omukazi ngangamba ali Malaysia kadi mbera onjati ngajati nzenga siteka ko data ngasima ina data bamuteka ko bade ato oyogera bogezi no muntu njogera bogezi no muntu nenga ndaba linya bya kikazi bali bamuita gift mimi Ngali Malaysia. Kati nga mukwana. Kati kumukwana. Twaldu ina internet kafao. Wanzaye masini. Nga kumbi na beka mu enterprises. Kati nga ngenda ku internet kafe. Ndani koko. Kati ya ungenze wali nga sasule nusu bitano dakika asatu. Kati nga ngena sasule bitano manja kulabo yo mchala kwenkwa. Na prosesi ya ngeri. Echari yo. Eri kulusozi. Orokati ba na majama na waga ugula vinu ngamba fude kunga nyantunde la ibrahi na makati we nakuwa noyo gift netuwe rao nga tani zokuwe ya ganenga gift gift kati we na deri ateka adobsede we nakola angula ibrahi ntunze firi mubiri wagena kukafima mulaba ku hey na mulaba mchala nga murungi mchala nga murungi yali muganda wa jigundi muganda sister wa mchala wa aizon tiono muhimbi Kati aizon dia demo yo sister way ne tudaniko okwataga na yee nyini nankubya najja nansange masindi muchala aizon tyo muhimbi najja nansange masindi kati adewe na mukwano li gift ali Malaysia kwe kukonnectinga nono muchala aizon tinya sister way andete resende olonga maze muga amnaenze mbere enu nga akiriza akiriza mumbera ayo mumbera za ngakiriza ngagamba wenkoma otugenda kusetolinga kakati jobokola library nenga kidovu kirindo muchala yali ankubira ne simu wamugamba ti ogatu library ku nsongeri namugamba ndi samugamba ekyo era neze nsonga ze nayingira mu nalisa agala zitegeere namuganye na ka library kange era nkola binne nakiriza kati kwe kusindika oyo muchala aizon ti amusindike aje masindi ajala be wawendi omusajja gwenjogera naye byayogera bitufu basi bitufu akusangira musimu mpumuzivu kati oli okujja yagenda okujja yamugamba mugambe ono muchala aizon ti gwenjogerako yagenda kunkubira simu nangamba nja kujjayo sister wanga wadamba de namba yo nja kujja nkukyalire koko Kumbe yali ya musindi kajala wendi nubye nyogera vitufu wa si vitufu. Ya gendo tuka inga library jiri kalumu wekali. Na kubile simu nga tu usevajja nga wali wabili. Na umuvubu kaa ndoza yali muganda umuvuka mtoto. Aizo nti nga imba wa ideni? Aizo nti yali muhimbi. Era ni nyimba zena linzi kuba. Yali ya kuba daniruno rimba wala ira. Nga yalu kuba dae nga weruli. Kati umchala wa yajja nga munene. Tupeira o. Wedao nitunyumya ono sisters eh ono sister wali gifti kati atende ne obudde ne obakwata
ne basula mu masindi omwo mu hoteli kati basula omwo mu loji enkeera ne badda ne bakoma ne bagamba munaye ffe tugenze de bampaayo kasende ffe tugenze naye kati mujja kusigala nga munyumya ne gift mpola mpola tujja kulaba kiki kye tuzaako kati ate bwe bagenda n'anyumiza gift oli ali Malaysia n'amunyumiza omusajja amusanzeeyo kumbe yakuba n'ekifaananyi kyange n'akiweerezaani gift kati ate bwe nagenda ku internet cafe ye gift saasookerawo kumugamba nti nze nkozesa zero Facebook kati nagenda okuddeena nga munaye yatuuse sisita wange yangu yakubye n'ekifaananyi kyo n'akimpeereza era kye kino engamba muli anaasiza yasiima kati awo bwe yamala kwogera nange wadde nangaa kakati wiiki ejja manye nyina akasente kengenda sindi sisita wange oyo naye ajja kukuwayo emidwaalo 12 ne mugamba kale naye nange kenyino wadde bammanja rendi naye ngaate njogera ku rendi nga tebaana bakummanja yadde n'ekikumi naye ngaate nnoonya sente zakudde eri waggulu ku lusozi nagaa ajja kusindikira emidwaalo nga 12 niŋŋamba kale kati sisita we kwekumusindikira sente bwe yamusindikira sente sisita we nanteerako emitwalo 10 teyateekako 12 nemugamba nagamba yakusindikidde emitwalo 10 kuba ne mambe wake yabadde alina bwetaavu naye nga gira okozesaako ezijja kukumala kati netubeera awo tunyumya kati olwo ate buli sente zenkola zonna nzizawa ku internet cafe ebintu bya zero Facebook kati mbivuddeko oyagala kulaba kumuntu kati ate nagaa naateekayo ebifaanani ebindeetera kwegamba kubeera ng'olina firingi z'okwagala omuntu kati nga ndaaniga okunyumiza mikwano gyange n'omukazi ali bweru biki biki gift gwe njogerako yakomawo kati ennaku zinabeera ebusaabala naye ekituufu kiri nti yagenda okuddo sisita we waliwo sisita waabwe omuto kati ono baafuna butakaanya naye gwe yali yeesiga waajugiramu ono sisita we njogerako yansanga eri bagenda bonna ku kyeyo kati wagenda ku kyeyo ate oli ye n'akomawo ono gwenjogerako ndowooza bwe nti ate kati oyo mukyalo n'avayo wa izonti nadda wa budumulaasi nadda wa budumulaasi so kati ne tubeera bwe tutyo neŋŋamba kati bwe twaweza weeks zaalinga 3 naŋŋamba kakati library tugiggyeemu kuba ŋŋenda kudda naye sirina we ŋŋenda otandika mbadde njagala ku library mu luumu eyo tuteekemu edduuka erisuubuza ensobola osuubuza ebintu nga bya pulasitiiki oba tuteekemu emifaaliso ebintuntu bwe bityo emifaaliso ebintu bya pulasitiiki amasuwaani bwe bityo neŋŋamba kaale kati library ate biri ebintu nensooka nembijjamu n'asindika sente endala yasindika emitwalo 2 mweji neŋŋenda nengula ki nengula embaawo kati bwe nagula embaawo neŋŋenda nenteekamu amasa olwono library kati onjagala njijjeemu completely kati bwe nagijjamu olwo bamaze okumba emitwalo 2.5 nguza embaawo ntaddemu amasa nkyusiza nga mbijjeemu library kati sikyatunda naye ng'ebintu ntundira waka kati kati kompyuta bino kati bino uufa biki kompyuta biki nali nabijjamu nga mbizize ewaka kuba nali nsala busazi kubo nga natandika okubeera mu kikomera awo kumpi eri nga navaayo ekiraasa gye nali mbeera kati nga navaayo nga gye nabangiza wano wewali ne library kaali kakolido kati nentandika okubeera awo nembijjamu nempanga nenkola awo kati abantu ne batya ne bagamba ono alabika yabba mugagga sente yali yazitereka kati wuyo agenda kukola naye edduuka ly'amasannyalaze abantu nga batandise okuwogera nti yabba mugagga abamu ni bajja ne bakiŋŋamba nti ha wakifuna olabika omugagga wamubba nze niŋŋamba muli abantu bewogera kati ale kompyuta nintandika okutunda nintunda buli kimu bwe natunda kompyuta nemanya nti kyekintu ekinene nnyo kyenali nnyinamu mu library kati bino ebisigadde firimu abajja mbasuubuza nusu 5 naye nnyinamu firimu nyingi oba oli azeeki nemuguza byonna mulundi gumu nampaza abampaddemu kati oli asindise sente neŋŋamba kati ekitegeeza tugenda kyusa bizinesi kati nze kantunda ebyange nkwate zino sente nzireyo mu lusozi nintunda ebintu ninzireyo nengula endiga zibansaba nengula n'embuzi nekuleete nembitwalayo bwe nabitwalayo kati zino embuzi endiga zebansaba 3 buli endiga jambuseyo waggulu nga baagala emitwalo 2 embuzi kugisitula nga muyina we musobola otuuka oli naagisitula waza zisobola otambula naye kati yali kwambuka wenyini nyini okutuukawo nga waliwo oyina otuuka kaseero ogisitule ate nga sibisobola embuzi ziriwo endiga 3 n'embuzi 2 nga sibisobola kati wetwamala bigula nitubitwala woyo omukongo kati omukongo yali yafuuka kyali wange oluusi nga mpitayoko nga bwemba siina sente nga ŋŋendayoko
Gwetu dionga wetu nyumia kubanga tingama nyika timfunye wawe ngendo kujobu gaga. Katingambeda au, ngangenda yo, katinembi gula. Katatemu bigula, tuagena neja pie moronga akomieo. Tugena neja pie mweyo mubikaje yo munda, ewafeyo. Tuzigula, tuwasoka netufuna yendi gabiri. Eyo nebwetu amalo zifuna netuzireta, nituzituala yo. Tugena netunonye ndala. Ndale ya mune tujinonya na ndala jetu anonya yali nene, nene nzibu. Kati adewe tu amalo zile ete ndige embuzi ngate tunazifuna. Netutu ala ye ndigazi nusatu, tuatu ala ebili. Kati ndala netujinonya uluvanyumanga waisewe nakunga bili. Netujifuna, netujitu ala. Kati mujitu ala ya dene nene jetu ala ita. Yote yasula ho. Yasula ngefude. Kati mkufa kwa ayo, adete kwa aliko ya demosai. Tekwali koya dechi. Nga yonankalu yonanga njeru. Nyama ya yonga njeru. Tetuwa jidia. Tetuwa kolachi. Olio mkongo na hatu gama antine yendiga. Echajise. Palia wakulu vivano nyomu sayo. Kwa mbadete musola jambu sayo. Kati olu nga muli mtima ngandoza. Ndo wakati ngeri jefu dengenda gule ndala. Ngamba waine. Sina chakola. Kati yekwe kutuga ambejo. Ntibalia wakulu. Bebaze ni wajinuna mwomu sayo. Tutuwale yo zinu. Katibuli endi ganga kubunga basabe mitwale ebiri kujambusa ine embuzi ne kule etyolo nga mazeji gula nga njirina kati ate wa machupa ya agala machupa genga machupa sigalina gumbe kutuke eri kuleti jetu zitwala chupa ziva mu vinizibula ngebuka olusozi lwenjogera ko nkugame no bobango ino omuntu njagala lumu abantu bano kitu bagamba tugenene mu lusozi olu. Zisina wenganida. Kwa chini chenjo gira koncheka kasa. Kakati chupa nizida niko vamu. Nimusigalamu chupa mukaga. Omisaja ni munga mbute zawe. Ngawa gendo kuzisawa. Kwa ina ngama tine vintu vya wantopi manyu. Gunumulundi kogu hakubili kweri inda sirika. Indiga tuzirese zino ebili. Embuzi nazo tuzirese ziri yao. Nekureti ya bia na yetu jirese na yobu inja sinabuleta. Na yaba muwe kwese muti ya watawala vanga muti wana nebi mtuwe vivyo. Wetu wali tuita olio mkongo gwenjo gira ko. Yee aliawe ila kumpi norusozi ngate wali wa makama la wawea. Kole de savo liye si savo yali kari wali uo mugaga ya muwao. Mugaga liye no mchibuga Kampala. Kati mugaga ya muwao nyumba. Mugaga wamu no mchibuga. Mwalimu no mchibuga. Nenga ayagula uru sozi rona ya lugula. Na kati achari omugaga. Mwali. Mono mchivuga. Kakati mkongo leo yu. Yali abeira kuchi. Umecho oyu mugaga chiasa kubawa mugaga yali alima omi kalitunsi. Yasimba omi kalitunsi. Kasori vichi. Ngavidi yao. Yakula wana kafaktori katono. Kafaktori yako kali yae kuboli neriku watanga agenda kufamu yu wakakande. Eyo. Kakande wapasta. Kakande pasta. Na ina yeye taka. Saidize ye wafe. Yalima ye kasori, mcheri, vichige, vidyeyo. Kakati. Oyo mkongole. Na ngambo manye chiriwo. Gwe sirika. Gwe vya wantobi manye. Katuro musikade mchupa mukaga. Kose kulawa zine chupa mukaga. Kati yambu deza weni ngeda kola antia. Kati yoro. Nga sima nyintinu tugena bide kawano. Tukome obo komi. Tunone embu tetujazisa angao. Embuzi nazodo tuzisibao. Nendiga tuzisibao. Netufuluma wawele. Tuwage eno kufuluma ni batu gado olimu kongo na ngamba. Tuvere wawele dachika 15. Abakulu wevali kumbi. Kwa wala wabie Josefu demu. Abakulu wevali kumbi. Olonda na wajiko wola. Olo bia Josefu demu. Nenga bia wezabira mwaliwe chitangala mwaja alichizika. Chitangala ngabo gama ntine mpukwe rie munda nenge chitangala chikomanga kwa chisenge. Ngo, ngo, nga chupa ngo zitada maso go wofu kamide. Nga waliwe nechibo. Waliwe nzikiza ya mani ngo ya janasikamu nasu. Musanatuku. Musanatuku. Kakati wa mkongo nangamba tufurumeko wawele dachika 15. Tufuruma wawele. Netumale dachika tuwa wale dachika anga kumbi avidi. Netudai. Wage nukudai netusange mtu zonanga mwezili. Netusange mbuzi nendi gangate vili u. Bituasivye. Tewali musai. Tewali inti nubaziri nyiri dewa nizifuru mirao. Nejukida mwe rimu mbukuwe tuwatu ingida. Ngamuli mwe mfufo. So anokuli nyamwe chigere nichivulida mu. Ngodawa jasi vigere wezaba deze eto ololi dao. Mwazi sividi. Nenga tosa kulawa ndi chigere ntizitambu denizikuwa hata wani. Nenga te vigere vya vazino nye mzira mwira. Hei.
Mwe mwazi sibyo zali nyiridenga mulabawo. Abazi no nyenge bigere ngati mubiraba. Tewali we kigere kyolabawe mwakomyo kufuka mirako komyo kulaba nembuzi omwazi sibye. Nemi guanga tigiriwo. Niwe zitambulide ndino ndoso gama ndino mtu yaise mbisoto ngabo gama ndino enkoko zino ziri nyiride mbisoto wanezikwata wana ngati biliwo. Kureti za bia twasanga empute nga mweziri nga zizemu. Kati hao kwe kuzikoola, kwe koola jire misambwa, nadamu na kikoola. Kwe jikoolo misambwa ni guvayo yoyo chigulia. Kati tungena kwe se chigamba ya bakulu. Kubanga techi echo chuchu. Chate chigira nyaba, chiba wawaza nyo. Kakati, omukulu na vayo, na jia na abogula. Mirundi esatu, na ayogera. Na gama mjewa leko. Ila fawa anonyechi, fawa anonyeri endiga. Watu wajira venga nene temugena kola chi kujireta. Nefa wako zichi ya wajino nye. Watu la vende numuzenga mwela likiride. Nenga mulinga watu la vende. Wanze na gendo kuferie waka. Ngomukongo nga mazeo muga amba. Nga mugambi ya kati ongena kuda mugule nda na gamba atofu ayogu etu ambuke. Etu ambuka. Kati muku ambuka. Elapo ibama kutuga ambe chonti nufa wajino nye. Eloku lawa nezine mbuzi nendiga. Tewaliwe chini. Tuwa fuluma jasi ngabo gama ndinu fulume nyumba yotu ule kabalaza. Tugenda kuli ndinu waliye chidiye munda ndine chukupa ganda chidi mungu sika mbuzi. Waliye oba mbuzi zimualese ziri mungu kaba bali mbuzi sika. Ngativiri yuona yewe mwali mbuzi sika wanzali zikaba indiganga zikaba. Ngabo manyinti kaba kwe mbuzi vichi. Newe tuwa geno fuluma ngati wali chindu. Kati yao abakulu oyo mkulu nalioka na avaye na gamba kakati. Ebintu webale nyo bireta, webale nyo kukiriza, chindu chitu wakutuma, ero chitu ukiriza. Kakati chetu gendo kutuma, chyo gendo tuletila, ugena tuletia kesi. Kesi zino, zinizawa na vama somero, zinizibatu wale zebiyo ma, zinizibatu unda wali eringa gene na kawa. Uzimanyezo, eza boxezo, zivakulo wambi duramu mbivati ezo, uja tuletia kesi. Ne tuletili mediumu, nga si nene. Kati kesi eyo, tugenda kubanga tuteka musente zo. Koze ne mubuza mukama wange ne mubuza mukuru. Chigulia ne mubuza kakati. Sente zo tiziri kama teka tiziri kubu kwa kulizo. Koye na anzida munti nugendo lete chetu kutumie. Neke seyu mubo lete robu injo wabutanu. Oteke mune mituala abidi. Kadimuli nebuza mningamba emisambo jimbo Obugagga. Atende kemwe mituwala avili mukesi. Uwongo wange ni vula vuka mangu. Muli. Kakati. Na ye chindu chadamu ni chingu viza mutima ni chingama na ye. Wala vye chubanga zivu kamu chandi. Vanga chitufu vintu vya amanyi. Konze ni mba gambe ije mituwala avili nga sijirina. Kubo ni vangamba. Nti oloza transporti tugenda muja wage no kule terezo senti. Olo nabo bansabye transport. Yes sir. Ate ono goba wado we musayi goba poko. Kati olo mba wado musayi. Kati olo bali mukunsa ba transport emitwala abiri giri nyino giteeka mu case nzijena jo. Yes sir. Nenga kati olo kati yao nga sina wensobolo zijja obo budde. Ne olo bampadde nakwezi. Nakusat. Nyino kubanga ndese case. Kwanga bo musayi bamazo funa kati bagala kumpe byange. Muna kusatu, nino kubanga ndese kezi. Ate muna kusatu, siweze sawa kuminemu za kaungezi. Sawa kuminemu, tebaja kuja. Ate muna kusatu, nichinka lubili za mungabu omanyi, evindu vye chalo. Echikazi Malaysia. Malaysia nga jali, nenga tuo gireze ganya kati yoro nkoma wo, nino kuyia, kumuyia, mje musente. Eza emu Facebook uzichi aliwa vonda zero. Kati oro eri bwenali ntunda nga filimu bwange eri munda bwenafuna nga ye 13 nga nzitwala eri ku cafe kati bwendwala ye 13 ezo nga amanya ndino buli sawa nzasula nusu 10 kati nga nzasula ye 13 ezo nga ngoza ako dakika 3 nga nzireka yo ziri kwegambo emandu uzizanga njagala kwogane mukyala nga njogera naye nga ngenda yo dakika 3 ezo nga nzira yo nga siziko zisamulondi gumu. Kati nasasula ye 13. Oyo mvuka wali bamuita Murushidi. Yali akolako ni mu 13. Kati olo ngangoma o nyino kuiya nyo kula ndino mfunye mitwale meka 2. Kati mitwale 2 ago chenakole olo bama la udakumba sende zembao mazio kuteka mama sa. Yes sir. Chenakola
Nenzira yoku ku cafe ne njogera no mchana ne mugamo manyi bakesi si baze wan baba town council eri tubaita ba town council baze wan ne banzi galida nacho siza business bagala sente namuza sente meka ningambo why simanyi ne bagadde obatadde okufulo kade bya byagundi bya town council bimanyi ko inagamba funa muntu omugoyogera naye tulabe kiki kyatesa olo magezi njiiza amangu ago kati muri mudima butamusaba ziri emitwalo abiri gonna ajja kubuuka koze ne mugamba bansabye emitwalo mwenda mitwalo mwenda ba mitwalo mwenda mukasanvu ba mulusanvu ekyo kyalo okisegede mitwalo mwenda namugamba mitwalo mwenda mulusanvu bwe namugamba nateka muno buli obunusu alemo kubuuka koye nagamba kale kandabe wanu bwati we yangamba hadi nimbera nimbera nunjukira mubangambye na kusatu okera nemo kera kumacha nedda yo ku Facebook nzira yo ku Facebook kati we nedda yo ku Facebook nemo gamba okimanyi ndino we bagadde wo buli lunaku lucha babongeza ako sente bena mugamba nagamba kale kanjogereko nonu sister wangi sister bali bamuyita Teddy oyo oyo gwenjogirako oyo mchala gundi bali nali muyita Teddy kati na nikuwe kumukubira kati sister we kukunkubira oyo gwenjogirako mchala hizo nti kukunkubira nanga naye gift awadayo geddeko nangi nanga amuno bagaddewo kikibuzibu kine mugamba naye badauni kanso bala byenchusiza nibangamba eri license je nali nkozesa yali ya library ne ate kati sazi ndadde bintu bilala kati license ino kubandala nangambuza sende meka nimga unaye bansabye mitwalo mwenda mulusanvu we nagamba ye kale kwe kunsindikira ezo sende bwe amalo zinsindikira zigata gatao nalinyinamo mtu ago mu 10,000 mtu ago mu 10,000 na nyinyi namuvuka yampa piki nalingenda ko mukyale wa mukadde nalinyinayo bukoko bwangi kati we nalingenze mukyalo sabo tunda nefuna omuntu customer kukubu na nyino muisa omuntu ali mpaka erije bakolera sukali nyala suga waxi ne muvuga oli na mpaka sangu ate mukudda nenziramu nendeeta omulala gwa 10,000 kati mukudda bwende we nakunganya bwende we naduke waka enkoko sazi tunda niziwera kati awe nakola ziweze mitwalo 10 kati zawele mitwalo 10 kwe kudda yo omukongo mugamba naye muzeyi ngasira sene made mfunye mitwalo 10 naganja kusoka njogere nabo kati ino banza ye mitwala abiri ne kesi nyino jigula kesi ya mitwala 5 mulio mtima ningamba lero simanyi jukira kati nsula kutawulo sina mufalizo sicha ina kirajezo olite yatuka koko wakao aliwa olie gwe basindika inspector ate kati gwe basindika yewe yaje yategera ndino che gola che kino yete yate ade yatuka ate era singa yatuka yo kubanga jukira mwe bisera byagira mnalisi naba kutunde ebyo bintu nalisi naba bitu na nganja bilina kati nze nageno bitu na nganji manyi ndino kati business ya library evudewo kasita mjala agenda kunzindia sende tugenda kuda business endala koze ningamba echo aizo kati kwe kugamba ndino iziri sende ziweze mitwalo 10 nzize yo omukongo omukongo ni mugamba mzee nyine mitwalo 10 neka line kesi yenyine sina bajikula kesi bali bajituna mitwalo 5 ena kitondo nanga manja kusoka njogere nabo yakuda njogere nabo koze ne mugaye nakungazi gwawo enjalo yo nakolusembera yo dala ko ina gamba kale ngenda kuogerako nabo nja kuambuka ko banyi no mchala gwenge no twala yo mchala yali asubula amata yali ine bizibu bi abantu yali atwala nya abantu bayidi vwe yo munsozi buli omunga ine nsonga ze kale ngasiga mandini yali agala bugagga nenga buli omayi ine nsonga ze ne nsonga za angeza ali za bugagga kumbe wali yo yali agenda yo nga kesi yenga jeri na jira bako mu mpuko eri wanzi kati ate kesi zidi emisambo jako manga nga jiji chusiza kesi ngefuse ya golod Ogire danga yakala ndala ujisanga ya golod. Kati kesi ninjirengera nenga kesi eyo nga bali bajibika konfufu. Kati nze nga ndi wano mukongo nga ino kweyongere munda andage kesi ne kesi yasoka na simula ko akafufu kano ndabe kati we namala okulaba nenga mbe kali nenga de bamukiriza kubikula. Kesi. Ndabe oba mulimu sendo bate muli sendo. Eri yenasanga yo kati ore yange mukujireta nageno ono bwe namala omugamba ndi nsende sizirina
nyina we midwalo 10 na de nayo gya nayo na ni bamugamba tumuongede nakwenda la 2 katoziweze na ku 5 wenyino kunonya sente ezo immediately nyino zileta tekui na kufika kwa ya dine 10 ati mule muti maninga mangenda kola ati midwalo 10 givude wa mbera ningiya ningiya na enga byenjiya tibika bikibiki nenda niko kubere mu paka taxi paka nga mpita na customer bikibiki bana bali nya taxi zide ne kambala biki nga wemba kuba kuba bikibiki ne na kubiri zibanyonge doro ziweze na kusatu kwa kati jukira mu anzi na kubiri ziseo kati nkera ru na kuwa kusatu ne ne bongedde muzire na kubiri mera ni mera nzi ya nemga kitofu kirindo bugagawa mu bunde mi bena mugambo msajja Nanga mbate bukulema butia kanzire njogere nabo bikibiki nadai nayo gera nabo baba kogera nabo yamuga ndeteze mitwalo 10 ndetene kesi kati kesi jugira mbwe nagende elimu paka ndani ngo kunonya kasende bikibiki nemfuna ka kesi ninkagulako ngolo nyine mitwalo jino 10 nenga sicha yagala kudda mugenda mu kirabu bana enji mayo uliwengenda mu kirabu wendi paka nyino kuono na sende nenga mbo wayo muli mutima kangende Nemidwalo jeno 10 nino ndo buyinjo bwe yangamba eri mu lusozi era na bulonda woyo mugagga yali ankozesa nembulonda ningenda ninyamboka yo kati wena mayo twala ekesi nibangamba soko ofulume muko wabweru netufuluma wabweru kati mukufuluma wabweru dakika ngatano demu mukomeo twagenda okufuluma ogenda okudda munda nga kesi teriwo Kesi deriwo ngabaji tute ate nacho jenyini nga tijichi ayogera tijichi aliwo netukomawo enkeera tijiriwo netudamu netukomawo enaku satu tijogera ninga abantu banzi byeba kati nendote ekiroto nga ndi ku lusozi olwo nga mbala sente nenkigambaani oyo mukongo nga mbala zi dola ziyitirivu biki nendote ekyo nenkigamba mukongo mukongo kwe kungamba ndinu wa a Nalisa agala kugamba abantu ababa tute kesi tebasobola kubeera okwo obudde baba bagenze kunonya sente zo ze wabatuma baina je bazibbe nga bogamba ndino mnanyi nawe ndeze sente zange ndo ba majini gigazo ba mayembe gigazi tute ogenda kulanga tiziri yo gweta ulianga ke Emboozi ochitegede aha kakati najowe jakolanga nga jigena nga jibba sente za abantu nga jireta nga jikunga nyomo mukesi jamala kumpi enaku satu nga tijiri yo mu lusozi bote bateka ku pressure okuteka ku pressure dia nga mulude wo kumpa sente zange nga andika kati jukira mtu adanga nga tijicha yogera nga tijija nga mbuguka nga temuli kirimu nobo jira nobo goloda nga tijiri yo mpaka we nalota kine kiroda ate ninjigambo no mukongo mukongo kwe kunga makati bakomye oje bali kati netudayo kati mugudayo mulimu ndima ningamba ha ngenze kufuna obugagga kati olundani sio kulamuza ngangamba omuntu wa bodo bamukwano kwa ngamoga mamzei wange funiye kataka funira yo ka blood funiye nyumbe nyumbe jajigula olono kesi najiwayo nga njimanyira nge ndafuna obugagga sente zilina kati olundani sio kulamuza mataka yes sir nga sina bakukwatako yes sir nga tudda mtu ambuka ine tubaita ni bajja kati mukujjao oyo mukuru najja na tugamba sende twazirese nerwaki mojanga wanga mtu lekanira oru waliere wetu ajiranga tubayita ngati bajja lwaki mojanga wanga mtu linyira ngati nganga mtu lekanira kati ono mukongo nga bamugamba yebake wansi ono mukongozi nga bamugamba yebake wansi ne bamubuza tomanya mateka gaffe wan gwe gusoso kudani kokuleta wana abantu Nsamu anijinyiga. Mukongo ni wamu kuba mwe mboko zao. Mboko satu. Nyingo ujiuli anga jimu kuba. Piao. Piao. Nyinga toi nechi mboko chola ba. Nga jimu kuba. Yeseo. Katimuli ni ngamba ye. Pinunga sivitege. Misamu jigabu bugaga ateji kuba ne migo. Mwali mutima. Katinze wangamba soko ufurume mune. Nyinga wangamba kufuruma. Ufuruma anga walio mukongo ngaliwa. Nyingo mwale ngira. Nyinga chidofu chini ntingaba mkuba. Nyinga mboko ngatozi daba. Chegere ne mfuluma ndi lwaki mujanga mtu woganira wano tuba tugenze mili muja kati gweto chimanyi erikese eri wali munda neza abalala ze waleta nga wano ze batwalanga
choya gala gama ndinu wetu watu tuwa langezo kesi tuwa malangenda kumeka nga mamu kube mboko ze satu mulonji nyo kati ninzira au ninzira ya mundoro nga mamu ze umuku wanga mamu gambi atule ntinanga mpite nangwe kumpita watu kwa zisasaini na mpita ntulao katiko balini wangamba oyo mkulu kwe gama ndinu mwakola bubi okujanga mtu uganira oyo te yasoka kugambira uo mwaso kila dala ya andi sose na kugamba nga tonaba kukola kintu kyo nakuja wano kutuli nyirira konze kwe gama ndi mna nange kenyini sate kira kobo kwe kunga amandi nchovola agwe te tukukubye na yoro lala wokola angeye nsobi tujja kukuba konze ningamba kali kewali buzibu kati bo ogwo muzamu kwe kunga amati kati musoke mugende mujja kudencha nga muterede nga temutu woganira netudamu netudaye nkeera kati olo ntandi sosula womukongo eri kati mvudde yo kati nzula womukongo ate omukyala naye mala nenaku biri oba ssatu nga sijja ayogera naye kati zogera naye jugira mwaka simu ke nali nnyina olo nako kenyini nali nakatunda noonya kasente kati olo laini nali nagisa mu mugundi musimu mukasimu kakoli mulenzi gwe nali nkozesa walo mlenze gwe nalingo zisa kula ibula lewe naleka anga ulusi nga mga wakasuma waba ze mga mengenze mbanka uligwe na kunyumiza ako katala ini nga najisa muli nga nchimanyi era mbaka mchala we mbasi nyumiza na hii ajaga aja kubila sister wa nkubile era we nalingo ze katale mchala na kubile na kubile ani na kubile yo mlenze katale yo mlenze ya lita li wonga ina wagenze kwa muka studio kwa ya lia inamuru imbi imbi kani nga agenze kwa muka studio kwa yo mlenze kwa kumuga amba ndino hata li uo siri na ye. Na ye simu ye ya fude. Elaini ye na jira demu simu ye. Kwa ye na mga andini. Bonda mo mula vieko mugambi. Ntimbade mweta. Aga mchala wa ya gala kuogera na ye. Agende ku Facebook wa yogere na ye. Kwenye ni ngamba kali. Kati omulenzi. Yatuwa lebanga ndoza na ye na kunga bili. Ngatana wa kungamba. Kwa na ye njini ya lita manye watufu wa wendi. Ngandia ili wa mkongo. Kati kwe kukwate simu yo mukongo kwe kubirane omulenzi ne mugamba te wali omunda kubide ko ena ngamba ndino gundi ya kubideko oze ne mwanso mereye namba na jinsomera kwe kumukubira ku simu yo mukongo ne mugabo bonjagala oya gakogena nango jakubanga ko ene simu yo mukongo wagwe ni naye kuumpi nyinawe nagenda ko kuyi yako kasendi siriwo kati oli omvuga ya sigala ye eri mu town kati omujalo kwe kumbuza ndino bagula ho konze ninga bagula ho era nerangi yonayona baasiigamu bulungi nnyo nasiigisaamu langi amasago nabaagasiiga kati oluninda ssente omukyala yali agenda kuweereza miliyoni ssatu miliyoni ssatu nsuubula ebintu Kampala mbiteekemu ntandike bizinensi naye nga bw'ajja mukyala yatuuka kaseera ekituufu kiri nti yasindika ssente miliyoni nnya nazisindikira sisitawe ssente naziba yazimusindikira naziba so kakati okubeera w'omukongo mukongo nga ndanisa okusula w'omukongo mbeera w'omukongo nga ndaba obulamu bukalubye omukongo naye nyina atandise kweyisa mu mbeera ye buli butwambukayo mu lusozi emisambo gikyusa sitatimenti ojja kudda enkya kubanga omukulu yandibadde akuwa amateeka taliiwo ali eyo Tanzania mu nsozi za Tanzania ate tulina okusooka okola emikolo ajje olwono omusambo aguli oguli eri mu lusozi gwe gwogera ebyo nti oli ayina okumba amateeka ndiokendwala essente nenga kati olokesi yangu generator sigiraba tunyumya bunyumya nditaliwo kakati kyogenda okola ogenda kola wodi ne wodi oja kulinda muko naye soko twale ne eddagala olinawe konga wetukola ki nenga eddagala libamba nga liveyo wagulungula bulabi ekintu nga kigwa wansi ngolonda londa teka munsa ogende nenga masina buzibu kati ade mukongo naye nyini atandise okunekyukira ade eri mu town si kyaina wembeera taulo kwe nali nsula nera ni rodi yenyine akati aŋŋamanja naye muli mutima niŋŋamba omugezi kanonye wenzira kati olwo nyina okuddawa mu kyalo ate kati sisobola kuddawa oli omugagga eyamba omulimu wana navaayo nga njankalanye naye ng'alaba nti nkoze bizinesi newagudde nga sobola kuddayo kumwegayirira niŋŋanga nzire mu kyalo kati mukudda mu kyalo nindaaniko okutema ebikajjo eyo ku nyala suga wakisi nga bwe ndinda eno bugagga bwa naye nga bwe ndamuza ebizimbe ndamuza ebizimbe nga ŋŋandowemba nga ŋŋenda nga neewaana nga bwe tutema ebikajjo nga neewaana ndiemunyumya nze ndi mugagga nyina sente zange naye lwakuba ntino sinabakwagala naye sente zange eziri nga nkimanyi eri mu lusozi baa sente gyeziri naye nga mbeera nga nzijja nga nvuga akagaali kuva eri mu kyalo nzijja w'omukongo mukongo naye ng'agamba waye tebanaba kumuddamu
nanga mantualaye mulisozi naye buli kwambuka yo inogena na majana buli kwambuka majana kati nenyambuka yo okwambuka yo kuulu ne bangamba ku obugagga buno oinokso ko kuva mu kitundu kye wazali bwamu oba district jolimu kati district jayo jivamu ekitegeza nyino okulumba best nyino okudda mu kibuge Kampala jeno Kampala jige Kampala era we navira yo eri mu kyalo kwe kweri bakubasi nyino kujja Kampala ne nga nkimanya eri mu kyalo nyina yo ki obugagga nga toyina kyo toyina gomanyiyo weri sirina gwemanyiyo naye nali nyino muzimbi eyali wao ku kitundu kye wa famous ndi yali azimbe yavayo na dene Kampala na mungone yo kitegera ngo muzimbi oyo gwe nyino kunonya oba tusula ku side oba tusula wagwe nyino kunonya kati kwe kuvayo ne walinga obase za Masindi Junior Masindi Junior ezo manager wayo yali akolawo yali we kyalo kye wafinge duka lewe tugule ebindu olusi twe wola ne ebintu bya mitwa longe ebiri ngabo manzende ze kyalo kati nganza amanyi olusi ngampida nokumulimira kelejja lejja segera ne mwanya agenda mu kibuga olonu sina baga sinaji sinaji tawulo je nyina nobugoye bwange kavera ka green kenali nyina kati kwe kweri pa kubako ku basi nga nyina okujjawa mu kibuga kati mukuja na mungono rusimanyiyo nduka mu basi paka nga bangambe Kampala abagezi banji era gwe oduke Kampala tibakute mu ngalo genda kwekanga bakoze eki bakubbi kati mupaka wenadukira mupaka nimvamu mu taxi nyino kunonya na mungona waweri kwe kubuza omukyala yali atunda akadala kibwaliko winye wabikibwe bityo nanga mandine zana mungona ziri wali na mungona bisere bali batwalira nusu bibiri okuva Kampala okuduka na mungona obane kasubi onange nusu ebibiri kati kwe kubuza omukyala kati kubuza omukyala netola mabega wa taxi kati kwa dola mabega wa taxi ne wabaya abageza atawa fera abalala nemba sangayo omusajja nangamba najja nakwa nga kutaka akatambala keru nga kazinze bulungi nyonga kaneno waya lata dembi papula yakuja na ngamba gwe mzee manye kiriwo kumbe yeye bwe yanda bayali andoza yengere generali nyine ngweza nge mukavera yali aloza ndi ndi muna kyalo ne nga nyina mukasende nakwata katamba ndi mwana nonze wali sende na isi manyo basende meka segere we binde wabiuli yako ko awo basende meka zikwate wano ne waluanda bezi kwate wano kwate wano usegere nzengenda kusanga wali maso mutimani ngamba soka nekenga ninzi kwata nakwata katambala nageno kulawo mulalanga ajja ndigwe okute se obye sende zange biki biki mpa sende zange kwe kwata ne mgamu zeyi kwata sende zo nenze mudiza jukira Kampala kayingira muna kafuluma ne taxi paka omusajja nageno kulanga alese ebyo ningamba ne tolawe nageno kwetola wendo kudda wali na basanga bali bombi ngeri je babadde bakayanamu nga bali babiri nembalaba nembalengera mu taxi nengamba wano bade waga kunzi kada omujala yanda gira ndi taxi kwa atawan zezine zide na mungona ngambe hey, kale netola mwende nefuna taxi nusu bibiri kadi mukugena nga na mungona yinyine nga simanyiyo kondakida ne mugamba nkoma na mungona kadi oyo ukondakida kwe kunte ka kuchambuka kukola asi kyali kya kola asi ano nga iyo petrol station yali weri eri nga wali we chikubo chefufu kati ne nyambuka kwe kubuza omusajja omusajja yali awe chigali yali atunda byennyanja nenga wakigali kwe kumubuza na mungona yo nkoye na ngambe niyo na mungona nenga jengenda na mungona kunonya omuntu simanyi wa wabira simanyi wa wendandikira amayumba nengera manji nengamba wo ba wa muwemba ndandikira ka nenyambuke waguru kwambuke waguna genda kulya nga waliyo chachi nga wali abasaba mu chachi balokole nene nyamu kaya mwanyi nakavera kange katada basaba mu chachi bali ludda runu atena ngeno kulya wali abaleka ne eri waguru kulubya kwambuka kulubya ensanga ya basajja babiri basajja babiri abo omu yali wakasasiro omulala yali akola bichinga yali kirere si yali abakola malobozi kwe kwato yo wakasasiro kati kwe kwata wakasasiro kati wakasasiro oyo nadaniko kunsuzanga naye nga wasula naye nyini nga watisa wawu nyaka yumba kali akalinga kachapati bichinga wetu ejao nenge ilinga nyina programu yange mu lusozi kadene waita obanga olone namba yo mukongo nalina juwanika ku lupapula kati olwo olio mujale yali ankubira nga ndani kokogera naye ku internet wa neno nga ntuseno nga ngenda ka kafinga zasula ebidano nga mgamirina vayo banga nali nyina yo buzibu tono
nena vanyi nabyo najjokola ki okunona eno byetugenda kusa muduuka nyina mama wange muto saidi zeno namugamba kwe nagamba nti kale kirungi ekyo nange ngenda kuwereza ki sente nengenda ziwereze naguza omwezi nga 15 omwezi ogujja nemugamba kale kati ade eriraniro dieda manja eriwe duuka nga tamanja newe waka yali amanja namulekera mu kitanda ira yakisigaza oyo aji afa kati wenadde enu namungona nga nyina okubeera nga ngende kati mukongo winatuuka kaseera ne nfuna akasimulo ndandisa okubeera mukugu mu kibuga ndandisa okubeera mugezigezi kwe kufuna oyo kasasiro maani we yagenda okuyoola kasasiro nabbayo akasimu mu kikomera ky'omuntu kati akasimu n'akaleeta naga ndi nakatunda gumu kitundu esimu ebali bagiyita Erickson seera ebyo alukateru bali bagiyita alukateru kati naye kwe kujindeetera kati we yagireeta ebiseera ebyo line byokuregisitaringa bino nga tebiriiwo kati nembeera nemugamba manyi kati kwe kubira omukongo kati we nakubira omukongo nangamba jangu bulijjo babadde bakunoonya abakulu babadde bakwita nengamba ha kati kasente nkafunye awo ngagga wadde kiwedde kati omukongo nemugamba bagenda kumpa sente we namubuuza nangamba gwe jangu bulijjo simu yo deriko de tumanyi wawe tukujjana kunoonya mu ndawuni yona ne bangandi bakulaba oli muningamba kirabika nasuwa da chance yange kasasi romani ni mgawa kasi untude mtu katunde nzireye masindi fune kasenda ako ni numbe masindi akasimu ni tukatunda waka sasi romani yali mugezi gezi olio msaja ulichikomera nga te wali mgagi atamu manyi nga te wali mundu atamu manyi nga wamu wa mere nga wangula chinga tulia bulungi nga tulia mere yo nga tuwenze kunonya kasasi ro kati kwe kuda ye masindi kuda yo ngenenda vimu kongo ni tuambuka kulisozi kuambuka yo abakulu ni wadamu ni vechusa nti ate twali twakuyita lunako twakuyitiramu oli yali alina okuwa amateeka ate yaddayo kati lindamu tujja kuba tukugamba ate olwo kati nagenda nga sina transport akomyawo nengamba ha omugezi kati awo nengamba omukongo ze sigenda kudda ngenda kubeera wano mpaka nga bampadde sente zange embeera awo omukongo naye nga omukongo ayina neeyisaayo kuba luli mugwasooka awo twali tutambula naye nga yagula kamotoka kakikumi nga tutambula naye biki niyo mukongo yatuka kaseera natandika kunekyangira kuba yali mugezi ngaakimanyi sente tiziriiyo ate nga ndi wano muliira mmere naye nga tambuulira amazima kati abakulu ate ne baddamu ne banganga ti olina okuleeta abantu abalala babiri bwe bamala okuyingira mu kino ekintu naffe tulyoke tukuwa eki kati awo lubaze kati onyina okunoonya abantu abalala babiri abalina okiyingiramu okunoonya omuvubuka nali ndi awo waaliwo rasta yali muyimbi bali bamuyita Flavor Man kwe kumunoonya Flavor Man oyo nga ayagala nnyo ebintu by'abasawo kati Flavor Man oyo mufuna be bano abasajja abakola abazimba zikalina abazikonerera segera kalina kujiyunga kati twali tugenze olwo eri kasasiro maani nagenda nantwala w'omuzimbi omu nga ndalisokola bwapoota kati kwe kusanga oyo Flavor Man netugenda tandika okupoota waakolera Flavor Man netufuuka bakyali nga bomanyi bya side nemubeera ku side kumala kumbi wiiki ngezi netandika okwenyumyanyumyako kati Flavor Man kwe kunyumiza netufuuka bakyali nga rasta nga mbulya nga njagala nnyo burasta bwe nga ayina enviiri ze zonna zaagweno kuba yangamba enviiri ezo amaze naye oba naze emyaka oba 12 bwe yangamba enviiri zonna zaatandika n'okutuka kati netwanika okunyumyanyumya nemugamba mwana nyina weemanyi bagaba obugagga naye balina ebintu byebaagala kwe n'agamba nti wa nange nyini nga ndambude biki biki Flavor Man mufune Flavor Man n'afuna nekyaliiwe omulala bali bamuyita didaati n'amufuna netugenda netwambuka ku lusozi netuddayo eri emasindi kati wanu mukuddayo bano ababye nembaganze okubatwala mwa balina okumba transport ntwala nobakomyawo nokundiisa nokunsuza kati otransport atutwala wa mutwala omutwala taxi basi yali yakanaana embagamba ekisobola otwanguyira tulinye taxi kati ono n'akwata Flavor Man afuna emitwalo ebiri n'oli n'afuna ebiri gye emitwalo ena nembaga zange muzimpe wano nebamba emitwalo ena endanika okweyiiza okwo kati mukweyiiza okwo kubatwalayo ate benatuukayo nebagamba nti bali nawo basooke batuukirize emikolo nga gyange balyoke nange kanyini nange bampe ate bali balinawo kasente kaabwe ate obaalwawo olwennyini ne basula ne mu loogi twasula mu loogi enkeera ne babigula ne bambuka
bali balina sende zaako abo bo sende bali bazijjeno mu kibuga jukira fetu ali tuzinoonyeza eri mu kyalo kati ne tubeera awo ne babigula ne babiyambusaayo ate flavor mani yali ayagala amaanyi ga kuyimba ne tubeera awo yayagala amaanyi g'okuyimba mulinga ngama ndino anze mbuli anjagala basitulo kuba ye yali musajja wa reggae nanga mbuli amulinjagala amaanyi nsobole basitule n'omuzimu gwalake dubbe baguntekemu kyagere ninga makadono musajja anyumya biki njagala omuzimu gwalake dubbe bagunteke mbere nga nza asinga Africa yonna ngamba kale ngamba wali buli kimu kisoboka koye flavor mani nangamba tugende kati wetu atuke eri flavor mani eba ina biba muntu made biba muntu mabyali bitono oli ye na ye yali ayagala obugagga kati ebatandika ne bangamba kakati kye tugenda okola tugenda okuwa obugagga bwo naye obugagga bwe tugenda okuwa madde nsaba obeere mugumiikiriza bwe bangamba kozi ne magamba ogumiikiriza butya ndo ogumiikiriza bwe tukugamba nti togenda butwalirawo kati n'esente ezo ojja zisanga mu nnyumba nze ningamba yi ate nzisente zisanga ndya mu nnyumba nga naleeta keesi kitegeera kati keesi eyo ningamba keesi yange ebatadde mu biki kati okubeera awo nagenda okulaba bali batadde ebyabwe bonna batubuzabuza kyeki mukati olwo tufuuse ba mikwano ne bano abakyali ate nabo bennyini batandisa okuleeta bannaabwe kati olwo tuweze tulinga abantu nga musanvu naye nga bonna babatuma bye bimu twambuka ne twambuka twagenda okulaba ne bano bennyini abaleeta batambudde transport aweddeko buli kimu kitandisa ogootana batunze ebyabwe byonna byonna biweddeko tebatuwa bye twagala kati lumu ne bajja ne batugamba kati mwenna sawa zigenda kuwere mu mwenna mubenga muli wano kulusozi sawa emu yakawungezi temusuka muda kika ya deneji naye sawa emu nina okuba muli awo fena netwekuŋŋanya kuŋŋanya awo biki biki netulinya takisi netugenda kati olwo sawa emu ezo nti lunaku lwetulina okufuniramu ki sente zaffe kati ate sente ezo bwetumala ozifuna tulina okutambuza ebigere okuva emasindi mpaka Kampala anti olwo batuwa obukwakulizo ne keesi yo okuva emasindi tolinnya motoka totunula mabega netugamba bano abantu kirabika bagatukalubiriza embeera kati olwo bwetwawera olwo olunaku lwetulina okwekuŋŋanyizaamu fenna twekuŋŋanya fenna tugende waggulu ku lusozi netwekuŋŋanya netugendawo oyo omukongo kati olwo bamaze otulimbalimba ebbanga lyonna nga tebakyalina byatulimba olwo balina otuyita ku lusozi fenna nti tugenda funa sente zaffe netugenda fenna netutuulaawo omukongo kati ku olwo lwetwagenderamu mukongo lwalina okumanya nti nno tulina okubaawo wano ku ezo saawa twamuke ku lusozi alina otutwalayo ku olwo omukongo yagamba batabani be abeewaka ndi bano bwe bajja mumale mubatwale buli omu aba we transport ya mitwalo 10-10 olwo tuli bantu 8 gye mitwalo 8 balyoke batutwale ewaggulu kati ye mukongo taliiwo nti mutabani we kuba yali yazaala abalongo biseera ebyo nti mwana wo omu mulwadde yagenzeko kulaba ki omulwadde kumbe yeekwese netukumaye engeri gye tuli bangi omukongo yali akimanyi nti bwe tuba kyetwagala nga tetukifunye kwetugenda okajjala mpaka tumuggyeyo eza tumutwale ku poliisi omukongo n'abula n'aleka batabani we kati mutabani we n'atwambusa ewaggulu bwe twayambuka endowooza twasimbula saawa 11:15 netufuna we tutuula kumpi neguni n'empugu netutuula ewabweru nga tetunaba kuyingira kuba baatugamba ku mulyango wali munda saawa emu zirina okuwona nga tulaba wano ku saawa nga bwe tubeera nga tunula ku saawa 12 ziweze nga wetambula twatambulanga mpola fena twagenda nga tunyumya kuba ajjukiramu wali twali tumaze kwemanyagana kati fena nga twemanyiganye nga tuli eno nga twekubira amasimu biki biki olwo kati olwo nteredde nfunya wange w'embeera ndandisa okola mu saluuni kuyiyayiya kusala nviiri biki kati olwo nga ddanzo olonga nkomyewo eno jjukira mu flavor man we namala omufuna kati naafuuka kyali wange netutandika okufuna wetubeera ku saiti awo batuwawo nyumba ku saiti wetubeera kati awo etwadde awo nembivaamu e neŋŋamba kati nenfunamu ebbeetu ngenda gaggawala biki nenfuna kasaluuni we nali nkolera kati kasaluuni ako
Kali kamu ochao munda o baide badia mchifumbira. Mchifumbira zone. Mulenzo wali wa mwita Eddie. Era ne kasaluni agonoza kajalo kali mukakoli doga dini weka di tanigo kusali dawe mviri kati eddi na salo kunesiganga yakola mu town enga inaka nduka tunda akachakala chakala weka tiyo ngambira omusaluni kati nganda ndiko sula musaluni omusaluni wensula ngabwe nkolea ulikimu kati olo ngadudanzo fuka wachali enu ngabwe twenyu myako mwana nze ndi mungu nonye kizimbe biki biki olonu ngadudambulo so nokudambulo lunaku noga kanzo ke nonye kizimbe kibata deko for sale Nengo mainti no Obugagga bw'Ogyebuli. Yes, sir. Etaniko kwe kubira amasimbi chikati kwodo nakolo etwaddayo waguru. Musamba n'ekigamba mwani abagamba ndino bobo genda funa Obugagga onyumiza abantu. Ndogenda funa Obugagga. Otaniko okugula ebizimbo obiguze bigambo. Mwawe genda okwegabira Obugagga obafa abagenda okuwa Obugagga. Faba ina plani ya mwe. Bwetu wati twagala osule mu nyumba era togenda sula mu nyumba. Bwetu wati twagala sente zino zikozesa kumala myaka ebiri era ojja kubeera nazo mu nyumba. Ne bakaa twebake wansi. Ne twebaka. Nga twevunise wetu ti twebaka. Olo ziri sawe mu kawungeezi. Mudde ne buzibaziba. Jukira mu erimpuku. Kati ye ate munda yeeragira ddala ntino ki? Mudde buzibye. Kati ono omwana yatuleeta ng'omukongozi. Nga yina katooki ne bamugamba tekeko tooki. Samwa ne guvaayo. Ne kujja layo. Nga skeleton ya muntu. Nga bw'ogamba ndinu skeleton ya muntu. Nga yena yena nga ajude skeleton. Nenga yambadde ki jacket kya black. Nguva efe nanga tuyeba se wetu. Omusota neguva wabweru. Gwe twavudde. Ku mulyango we twavudde. Neguja fena tuyeba se line. Nga we mga mwenda mweba kao line. Neguja omusota negutuita waguru. Nekuita wo. Neguingira mpuku negugenda. Ndiyo msamu wa neguja, neguta niko tubu uka. Wano chigere chimu, wali chigere chimu, wali chigere chimu, wali chigere chimu, negudamu na gwe negugena. Ngawe jiogera, olonu nga jie yonge tejiwezeji. Olabi yeko. Kati uuli do msota kukuitako, goinzo gano kuja yo mtuwe. Beba gamba wewa kevote yo mtuwe ni wakutemako. Echitekeza ndino inoku situ lo mtuwe, olave chiche chikuiseko na chiche chichija. Bwa nga jambi ofulumodo duke misindi. Nenga muli mulusozi. Omusamu wa neguvayo nga skeleton ya mtu. Walabako live nagulabako liya teka ko toji baamugama teka ko tocho jimulise bulungi erabo ya mulisa omusamba ni guvayo wagulunga gukasuka kese mukwemu kesi mwenda awansi maso gafu nga kesi wezi gwao nenga kesi wewe gwa egwange elimwe kitereke munda o papa vago bino yogandi nokanyuze chintu ndini chiringe nenga bugandu mpu kesi Nefumula nefufu wedi. Mm. Noga chitufu mulimu sentele. Eba zitulete. Nibaleta kesi mwenda nibazi tupanga maso. Kolo netumanya tinu katifenale ilo. Tufu nye. Kumanju kina matu gama kesi ezo. Tuke natambula na zo. Kude Kampala. Ngatetu tunula mawega. Ngatoli nye motoka. Echitekeza ndini. Ibe ichechiriche batu gama ndini mujesa weji. Emu. Kesi. Aha. Mule moku chianga. Mwina we mutuuse. Ngamwina we mutuuse. Atolo nga mwino kudambula te mwino jizita ambuza chido misana mwino zita ambuza chido. Echita keza we muda ambuza evigere. Webu kerela au nga muu mula. Nga muli indabu zibe. Era mudemu fulume. Mulu kwa teko mpake mchivuga. Wale tebi kesi ni wabisula. Sikele tunegja. Katino mkuo gera. Walika tiguchu use tiguchu ayogere ili mabega wachi. Wama inja. Gufu day life one. Ulema kusekele tuni. Kati we gwaja gujanga gukona ko omuku omuku mutwe ne ngo ulira guli omukono bwe gukwata ko gwe skeleton ulira nga bakutaddeke jinja lyo munzani elya kires ani ya kugambo gene ngo oyogerebe bigambo nga we wakube mirundi esatu jo ja kubanga mirundi eje esatu nga gudda ku oli ani ya kugambo gene ngo oyogerebe kati mwena mweba ke wansoro no mweba se jino bakala kati migo buli omumbo ko esatu satu wazibulira ku Nzike nkugamba ndinu kitufu era nkugamba ndinu tugendeyo Nijitu kuba buli omu mboko satu satu kati musituke mutule Netusiku tuko kutula kati gogu no muzamba niguvao nigudamu nigutula waguru waliwe jinja Tochi weri ono mwana yazene tochi wajukira mfeda twajanga tuina matochi Bude wajiro tuino kutamuli ya monzikiza Netusao tochi na yeto ochezo tuina zetu nuzamu tuino zetu nuzeri Guli omu sota guingi demunda Gwingi deri mpuku munda kwa kwalika eri wenagambi de wali eri walengira ngamaso nali agako obuntu bwake eri amaso go gwingi deri kati go guno muzamo gufubu tusawalala guze nikututuuza fina ne tutula
kesi muzira wanti ye kata ate kesi zonanga zifuse nga tiziki alimukala zirizi tuwa leti la munga za gorodi kati ono yalingo mkongo zi omwana ni wamu gamba vikulako kesi emu basoke wala wese ndeza aluwa jiva gena nga vugira mafuku la munga kati ulu wa munga badani zo ganti na wafiri wala wika watu fira vijivi chochiraba kata ate walivo bateka msende nyingi bateka mkumbi milioni nge mune chitundu uli omu oba bidi wezi tiyo wawa watu mange vindu ya nja ulo vichi kubanga kati nze wena baleda nzo uzitoni wabu unzi jako kati wena leda anga olinga wamu gageno leteche edibali yengo amazimo gena dija wu adechi indecho walo no mulale ya chinko lake masaka omusajjo oyo musawa aliyo masaka ongaku munyendo baita kukachima era abantu bonna era bo bawegendereza waliwo muvubuka akola bo video simanya ntino alaga ntino wairuminate biki baferera ye abantu era nange kenyini era nagenda eneyo naoni bantu ala mu resources side zeyo simanyi wango kute mubende kusitoto awo no gende yo simanyi baita ebate bunyole ugundi ono byakisaka jabera byakisako ne yafwa jabere mu resources era nabo bantu ala yeyo kakati nga tujali wanu kati wanu ni babo ongera muji nti mulete dibali yango naye amazima gali nti dibali yango genda dijawo ni babo ongeza mu obuzito kati oli ni bamugamba bikule kesi mukubikula kesi kitofu kiri nte sente zetwala nga zona mpyo muvuka ni bamugamba jamu sente na jamu bando ya jamu bando nga tana zitula bwati nga tuzira abazonanga yabikula kesi nga muli mu sente mpitirivu empya nenkadde nga muli mu dola nga muli mu bweta neda minga sente zijjudde wezi ti mu kesi eji na damu na abikako ni batu gama mudemu webaki temutunula waguru mtune wansi damu tuwebaka tatu webasi tuwake nukulia nga guvayo netuka haruba ze katize mboko sisemu netu damu netuwebaka katimu kwebaka tuwake nukulia nga umusambo nga gusika kesi emu kwemu paka vizagwa emu enda kesi nizida yomu unda mpuku tituwa damu zira bako kati ni misambwa ni jidamu ni jitu gamba jari kati olonga jiwezena bulio munga ayogera chichi ayogera wanu nenga tulaba kugumu bulio munga ayogera chichi kati mulimu mutima fetuali tuloza ndino ulio mkongoza inzo kubanga ya yambu seyo mzikiza ya tulimba limba nempaka wetuala basikereto niguvayo nigutulau nga wogama ndino kantule wanu mpate mmele yangi nigutulanga ugutu nyumiza nienga guogera omumwati gwebikula nenge bigambo biguvamu tubeera okesi tujirabye eri musende ne tukakazande musende jeziri nga tulina okutuukiriza bibaagala kati buli omu ni wagandi nga tugenda mu amateeka age okusobola ofuna kyayagala ofe ne tugaa kale tewali buzibu ne tufuluma ne bagambe enkya mukomeo kumakya kati tulina okusula mu looji watu ino okuddayo omukongozi mukomeo kumakya tubawe sente zamwe tubawe n'amateeka kati bwe twawulira ndino buli omu ayina ofuna amateeka age ainofuna sente ze ni batuga akati bwetu batu ambuse mu lusozi eri wa gulufe nanga wetu li munana abantu abasigadde bona bayina kubera wabwiru bayita omuku omu list ya omuku omu kati bwogende eri munda bakuwa amateeka bwa malokuwa amateeka ngofuluma nenga tofulumye na case kati ngofuluma kati buli omu kumuwa kumba amateeka nga bamutumira ke kintu kirala ne bangamba simanye abalala bibaba gamba wabuli omba amu gamba ntini jibere chama cho kogeza no jigambo mlalo ufudi togenda tuka gamba la era wadi tuchogira nga kochini na BYOGERE wana guvanze natambula wanji mugana wana natambula wanji zenyinawe natuka ni bampe nyumba yonange jude sende nyumba kasengenga kajude sende katinga sizo mula kutia mshigira kakati no mugamba ndino buli omu bamuwa amateeka age nange ni bampa gangi naye gumba amateeka ge bakuwa oyina okubanga oyinako obukwakulizo bwe bakuwa obukuleetera ogamba ndino ove ku kiri ekintu bakutereko obuzito obyerabira ogamba ndino sidda wano kuba bye bantumye sijja kubisobola kitegeera kati nze baŋŋamba kaakati byonna byonna obikoze n'abaana abantu bonna bonna abazze wano bajja wano ku lulwo naye kakati ky'ogenda okukola ogenda tuleetera y'amajje asatu ag'enkoko ŋŋanda oddemu otuleetera ekifaananyi kya maama wo n'ekya muganda wo
akuddako ebifaanane ebyo bireeta gwe jangu bivunike ku kkubo fe tujja kujja tubiggyewo n'amajaago abantu abo bwe baba nga bafudde totawaananga kubaziika tolinyangayo n'obwabanga maamawo tokaabanga amaziga era tujja kujja tunona omugu omu ku abo abantu ababiri be tukusabye bwe balibanga baweddewo nga bafudde oli waddembe nnyo okujja n'onona ssente zo gyazisangaawo yugira mu bulamu bwange tuli baana bana ewaffe twali baana mwenda ne tufa ffenna ne tugwa ne tusigala baana bana nyinaye baganda bange abalenzi babiri ne muganda wange anzirako muwala omu nange wakuna kati ne maama waffe kadale maama waffe gwe nsingira ddala okwagala mulamu wange bonna bonna era gwe ndi mukuzimbira era nsaba nnyo katonda ampe ssente kuba njagala muzimbira kalina kaakati bantumye maama wange ne muganda wange omu ekitegeeza tusigaddewo baana basatu ate baana basatu bali abaganda bange abasigadde ababiri abo benjogerako tetukwatagana buli omu alina kyano zezize endala kati bantumye bano ekitegeeza nti bwe mbatta nga baweddewo nga singa obugagga babweyongedde mu maaso bajja agamba nti nuleetayo n'omulala leetayo n'omulala ekitegeeza tuweddewo kati obugagga mba mufunidde ki ne mbivaako ne bagamba kaali kangende mbinoonye mbireete ne ŋŋenda buli omu olwo bamutumye kike ne ŋŋenda kati kwe kubuuza omukongo ne mubuuza muganda wange twayingira mu kino ekintu naye waŋŋamba tugenda kusaddaako ebisolo naye ate we biyingiramu nti ndeete maama wange mbasibitegeera ndiyogera amazima kwoyo omukongo n'agamba ebintu by'emisambwa weegityo kati egyo emisambwa egyakutumya abantu mirala nnyo gyavudde mu nsozi endala sijyo egyo n'emisambwa egyawanu kiguulya koze ne mugala lwaki tewakiŋŋambirawo oyo n'agamba nti asibwe kityo bwe kiri tomala googeranga ebyama era nange nyina lisiri sapoozi okugamba ekyama ekiriwo kyokola kye kiri kye baakubuuza nti omalako era naawe n'okkiriza nti omalako kati tuukiriza omukolo gwo ofune kyoyagala era bwe navaayo nga siina amaanyi naye muli omutima nga guŋŋamba nkikole oba sikikola nkikola oba sikikola nga ndowoozaako neŋŋamba oba ngende era bwe nagenda mukyalo eyo neŋŋamba kangende mukyalo ninkuba sisita wange ekifaanani nga tandaba naye muli omutima wamukuba namukuba ekifaanani nga takulaba nga tandaba yali ali bibye nemukuba ekifaanani kati bwe nakumukuba ekifaanani muli mutima ninziani ŋŋamba naye lwaki bino byonna mbikola kino ekintu kyenkola kituufu ye maama tewamukuba maama saamukuba nagamba bwebanga byebigenda okumpa obugagga kanfe nga ndi mwavu naye maama wange sigenda mutta kamuleke kati ate jjukiramu ndi eno ndi mukukazana ndi mukunoonya ssente naye nga ekirowoozo kyange ebirowoozo byange byonna byonna bigamba nti no maama wange nyina mukolerera naye ate kati bwe mutta kiba kigenda kunyamba ki neerowoozaamu kati nze bwe nadda eno ne ndandika okubeera egyo mikwano gyange basaaluuni biki ne tubeeranga tunyumyanyumya ebintu bwe bityo tunyumya emboozi bwe zityo bwe zityo emboozi bwe zityo naye nga njagala babyogerako ebya Illuminati nga babyogerako kati nga waliwo omuvubuka omu bali bamuyita Deriki nga weeyo ekisolo mufumbira ng'atandika okunywa n'agamba naye ewaffe tulina omusawo oli alina ssente naye omusawo muganda oba ssente yazijjawa agabya n'abantu obugagga n'agamba biki kati olwo ebyo ezo sitole zagenda okujja twali tuli mugundi nga tulaba luyimba lwa kamiliyoni lwa atunavumiriya mwalimu mmotoka eri gye baaleetangamu kati nga tutandika emboozi nti nenfuna ssente njagala ngula eno emmotoka kati oyo omulenzi n'atandika okunywa oli omusajja alina ssente alina nemmotoka zini ziringa zabatwinizi biki zino enzigi zegula bwe ziti waggulu n'atandika okunyumya nentandika oganda abantu abo ssente bazijjawa atandika okunyumya Illuminati nga neebuuza muli Illuminati kyeki kati bwe batandika okunyumya eyo nange nyini nga mwana naye nyinawe nagenda naye nsuubirayo ssente biki biki nebibeera awo naye nga muli mutima nga ŋŋamba naye njagala ssente oba abantu bano mbatte nfune ssente nfune ssente nfune ssente nfune ssente nfune ssente Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.